Uganda okwewala okusaanyaawo ebibira mu nkola ey'okwokya amanda n'okuzimba mu ntobazi kubanga bino bimu ku nsonga lwaki enkuba ekyuse ebiseera. Kamoga Isa ayise ku Facebook agamba, nze ngamba nti Katonda yekka ly'essuubi. Tusaba the change in the temperatures will reduce. The Interreligious Council should spearhead this. Kale, kitegeerekese. Mutumba Shafik ayise ku Facebook agamba, twekubirize okusimba emiti ate n'egyo egiriwo tulekerawo okugitema. Mwebali kuweereza live from Lugazi Buyukwe. Kale, mwebali kubeera ka ab'Lugazi ab'Buyukwe n'ebitundu ebiranye waawo. Zule Simon Peter ku Metro Junior School. I think the government should put working strict laws on those who destroy the environment, even encouraging citizens to plant more trees. Awangalo mwana wa Mutesa agamba nti government etekenye sira eri abo bonna abasaanyaawo obutonde bw'ensi n'abatema emiti. Fati ayise ku mukutu gwaffe ogwa X agamba byonna bikwasa nannyini nsi n'eggulu. Nga wetumusaba atukyusizaamu kubanga obuyinza bonna yabulina. Awangale Ssaabasajja Kabaka. Zigalya Mmese ayise ku X agamba, fena twenyigire mu kusimba emiti twamuke buli lutobazi n'oke ebis kivuddeyo manji. Sebastian ayise ku X agamba, okunywera ddala amazzi okulaba nti omubiri guba n'amazzi agamala ate ng'era towulira nnyo nnyonta. Kwendi nnyo ekitende Entebbe Road. Kale, mwebali kubeerako ab'ekitende ku Entebbe Road n'abalala abatulaba ku mikutu gyaffe egy'enjawulo. Ezo ze zimu ku ndowooza z'abannaffe ze bataddeyo ku mikutu gyaffe egy'enjawulo. Atanateekayo dduka bunnambiro, oteekeyo byonna bya bannaffe abatugoberera abatulaba, si bya kitongole newankubadde abakozi ba Terefayina.